Akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Dr Flavian Zeija alaze obw’etaavu obw’okuteekawo ebifo awakuumirwa abantu ababeera baatuusibwako ogw’obuliisa maanyi n'okabassanyiziddwa. Zeija agamba nti abantu ababeera baatuusibwako ebikolobero nga bino abasinga naddala abaana babeera ba munju ababibatuusizzaako ng'okuddayo gye babeera basanga okusoomozebwa kwa maanyi. Singa tuyina ebifo bye tuteekamu abaana abaana betuyita victims abakosebwa kiyamba kubanga abaana abo bwebaleka mu famire era gye bafunyidde ebizibu oluusi tebateera nnyo okujja okuwa obujulizi. Alaze obwetaavu obw'okwanguya okukolanga ku misango nga gino kubanga okulwawo kwagyo kireetera obujulizi obumu okufa nga tebutuuse mu kkooti. Omusango bwe baguza mu mwaka gwa let's say 2015 n'oguwulira 2022 awo kitegeeza nti omwana bwe baamudifayiringa mpozi nga alina emyaka oba 14 aba abadde omukyala mukulu oluusi amaze dda okufumbirwa tasobola okuva ewabba nga najja mu lwatu n'ayogera nti omanyi bankwata luli. Ono okwogera bino abadde mu nsisinkano n'ebitongole eby'enjawulo okulaba ku butyabwe bayinza okukwatamu emisango egy'obutabanguko mu maka. Asinzidde eno n'ategeeza nga kkooti bwe zigenda okutandika okuwulira emisango egy'obusambattuko mu maka omwezi ogujja. Each participating court is required to prepare a cause list of 50 cases. Each session will last for 45 calendar days. Kyokka Zeija agamba nti bakyalina okusoomozebwa okw'ensimbi entono okukola ku misango nga gino nga ze balina tezibamala. Oluusi esente ziva mu gavumenti ziba teziwera kubanga esente za gavumenti zibeera mu basiketi emu kati buli omu gyatunuulira buli gavumenti agensi gyetunuulira kwegamba oluusi teziwera naye kati tulina donors aba UNFPA bagezaako okutukwatirako. Ekitongole kya poliisi kikiikiriddwa kamisona Andrew Mubiru ng'ategeezezza nga yewasaanidde okuteekebwawo ekifo ekimu omuntu abeera akabasanyiziddwa gy'alina okukuumibwa. Mubiru agamba nti ekifo kirina okuba kimu nga kirimu omusawo omusirikale wamu n'omuntu okuva mu kkooti okola ku nsonga zino. Gwe bakwasizza kiriisa mwanyi kino wajja ate tetuddamu kumubuuza bibuuzo bingi tuwunguuza omulundi gumu ne tujjako obujulizi bwe twetaaga. Ayongeddeko ng'omuntu abeera atuusiddwako ebikolobero bino asaanye okubudaabudibwa kubanga abasinga babeera baana. Kati oyo omuntu gw'aba atuusizzaako omusango gwennyini ate naye abaamu ekikangabwa kati nekibeera nti tulina okuba nga tufuna engeri gisobola omukwatamu okusobola okufuna obujulizi bwe twetaaga. Kyokka ekya kkooti okwongezangayo emisango olutatadde mu birwa kivumiridde ng'agamba nti kiviiriddeko n'abamu okujja enta mu misango nga gino. Kiba kitukosa mu nkola nga poliisi nti tuba tuleese abajulizi tuba tuleese n'ebintu byonna ebikozesebwa ate bw'ogamba nti tuwummulemu ate tuwummulemu omwezi gumu ate bakomewo ate ne muddamu nomuula omwezi mulala. Shamshadi Narujja yakusakidde gulye lino.